Alright, Amanya Bampita, Yeko, the number one music analyst in Uganda. Wike wede mchitundu chafe echa soka kubulambwa Herman Basudde GT, Herman Basudde Part 1. Tuwaba suviza okukoma uno obulambwa Herman Basudde ekitundu echo kubiri. Noluwalero nchitukiriza ndoza banange katutandikire uwetuwa koma wenyini nyini. Tewela bilo kusubscribinga okuteka u comment otuwendo uza yo kuchicholo uza chiri chichat rating actually. Tuwira bila okusharinga ne mikwano jomuzi wa subgroup wezenja ulo Facebook page, Twitter, ne Instagram, oyo social media platforms, sharinga. Mchitundu chafe echa soka tuwa komanga ama ni Basudde, anone duwa mubitibu evi yitirivu, oluvanyumaru wabatamanya ngamba okumuteka konti yali akola gana naba yekera baliba yekera. Government ya Dr. Apple Milton Obote miaka jechina na aba NRA abali bakulirwa Yoweri Kaguta Museveni ne FEDEM aliye kulirwa Dr. Andrew Lutakome Kayira no mwami Serwanga Ranja tutandisi amanya bampita ye Korea the number one music analyst Chikomeko Abdu ye Korea. Herman Basudde abobu yinza batuka makaga tatawe nga bamuvunana okukolagana n'abayekera era bamwebagajja mangu ku njegere nga bamubuuza emmundu AK-47 abantu gye baali bagambye nti alina yagitereka wa. Kino kyali kipya nnyo matuga Herman Basudde ne bazadde be kubanga Herman Basudde yali teyeekuusaako wadde akabonero akekiyekera. Takuwa tangako ya deku mundu kebe ya chitimpa. Bata ndiko kwa zenju ya tatawe. Teba inacheba sanga yo. Baya za mukabu yonjo. Teba inacheba sanga yo. Baya za mulusuku nensikeza liziriranyi u. Teba inacheba sanga yo. Nebaya za akayumba kahama nibasudde ke ya soko kuzimbango mfubuka. Atandiko Obulamu akale akesu video ndane bali tikulako. Wabula teba inacheba sanga yo. Chino abasajja techaba malira. Bamutwala bukolokolo bamubuuze emmundu gye yali agitadde bamubuuze abayekera abakweseewa. Herman Basudde bamusiba enjegere ku mikono. Wabula teweerabira mu kitundu kyaffe ekyasooka nakugambye nti taata wa Herman Basudde yali musajja mulwanyi. Era omusajja abaalwana semakula. Abaluwanyi ba sematalo owo kubiri yakozesa connection izize yali alina okununula motabaniwe yatukirira abantu abenjawulo era okukakana nga Herman Basudde abasajja bamusesemi kubanga ne kyebaali bamubanja yali takirina. Taata yakomyawo omwana waka wabula bonnawe bamutunuulira bakaba amaziga. Emikono gyali gizimbye olw'enjegere zaali zimusibiddwa nga tebakikkiriza nti ono ye mwana waabwe. Herman Basudde yakwatibwa bukolokolo n'atwalibwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka yeyongere okujjanjabwa. Bwe baamutuusa mu ddwaliro ekkulu e Masaka olw'ekuba emikono gyali gizimbye olw'enjegere ze baamusiba, abasawo baakiraba nti agenda kufuna kansa oba tumuyite kookolo. Abasawo baateesa emikono gitemweko nga teginnalwala kansa kusaasaanira mubiri. Taata kino yakigaanirawo ne maama kubanga Basudde omulimu gwe gwali kusuna jita kuba akafaananyi ng'emikono gyonna bagitemyeko. Munnange kino bazadde baakigaanirawo nga bakwata mwana waabwe nga bamuzzaka nga batandika kumunyiga ne kamunye. Omukama yazza bibye omulenzi n'atandika okudda engulu emikono egyali gizimbye ne gitowolokoka. Era mu bbanga ttono Herman Basudde yali akomyewo mu normal life ye. Basudde Herman nga amaze okuwona taata we yamuyita n'amugamba mwana wange ekiri ku kyalo kino okiraba teri ayagaliza ya munne kuzaala nduusi.
Tata ya mugamba sibuli agaggawadde oba sibuli ali successful mu bulamu nti afunidde ku kyalo kwe bamuzaala. Ya mugamba mwana wange genda mu kibuga utandika okupakasa ng'abavubuka banno. Mu budde obwo ekibiina ekya Entebbe gita Singers ndowooza ekimu ku byali bisinga amaanyi mu ggwanga ekyali kikulirwa mu Zeidani Mugula, Matia Kakumirizi n'omusiraamu Suleiman Mayanja omukama amuwummuze mirembe kyali kikoledde misambu mu kabuga ke Masaka. Herman Basudde yatuukirira mwami Dani Mugula n'amugamba nti nsobola okuyimba. Dani Mugula yatunuulira Herman Basudde n'endabika ye nga takikkiriza nti asobola kuyimba, n'amugamba shua osobola okuyimba nti ye nyimbiraamu katono. N'amuteeramu akayimba ke Amajinni Getala Luno. Dani Mugula yali musanyufu nnyo era yakkiriza nti omulenzi ono ekitone muyemu ekiri, n'amusindika ku stage ayimbe era abawagizi basiima. Bwatyo Dani Mugula nga akwata Herman Basudde bukolokolo nga bajja bonna mu kibuga Kampala atandika okuyimbira mu kibiina kya Entebbe gita Singers. Herman Basudde mu Entebbe gita Singers teyafunirayo mirembe olw'omu ku bakulu gw'essaagala kwatuukiriza mannya eyamujojobya eyamujoonyesa, wabula teyali Dani Mugula kuba ye yali yamusiimirawo. Omukulu yawalana Herman Basudde olw'endabika ye ng'agamba kirabika bubi n'abawagizi tebajja kyagala biki biki biki, era bambi okukkakkana nga Herman Basudde yeegobye mu kibiina anti nga tafuniddeeyo mirembe. Abaganda bagambye wali omulema tebafunyirawo ngalo, ono obubi yamumuvumanga dayirekiti era mga toyina ky'osobola kwekolera. Herman Basudde yakwata ekkubo n'ayolekera mu kibiina kye bayita Kawempe Golden Singers, nayo gy'ataabandaala nnyo gy'ataakolera kaseera kanene. Yakolerayo emyezi gyali esatu gyokka. Amanya bampita ye Korea the number one music analyst in Uganda, tewerabira okusubscribinga, okukommentinga n'okusharinga link eya programu eno ku buli yo social media platform: Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp ne walala. Tewerabira okuclickinga on the bell notification okubeera asooka okumanya buli kye tunaabeera nga tetaddeyo. Amannya bampita yeekolera. Mu mwaka 1985 ng'olutalo lw'ekiyeekera lunyiinyiitidde wakati wa gavumenti n'abayeekera ba NRA ne FEDEM, ekibiina ekimu ku byali bisinga amaanyi mu budde obwo ekyaba Super Singers ekyali kikulirwa mukulu Matia Luyima kyali kikoledde mu bitundu by'e Masaka kyasanga okusoomoozebwa, enguudo nga ziggaddwa era ne kiremesebwa okudda. Abamu ku baali abakulu mu kibiina ekyo eyayitibwanga Moses Katende muyite Mpanga. Mpanga bwe mwogerako mumujjukira bulungi. Maama wange leero owulira ekindaza, ndowooza oluyimba olumulujjukira bulungi. Omukulu we bamuyita Moses Katende. Ye yali tagenze Masaka, yali mu kibuga. Wakati mu kusoberwa nga banne bwe bakola bali Masaka balemeddwa okudda e Kampala, yakwatagana n'omwami Livingstone Kasozi muyite Serulungi nga bwe nagamba, ne batandikawo ekibiina ekipya kye bayita Lukwata gita Singers. Mu Lukwata gita Singers omwami Katende yali ne mukyala we Sise Naku ne Livingstone Kasozi, ne batandika omulimu gw'okunoonya abayimbi. Mu mulimu gw'okunoonya abayimbi, Livingstone Kasozi wasisinkanira erivubuka eribi, erivubuka erifaanana obubi eri waggufu nga terisaze na mbiri, baliita Herman Basudde. Mu kitundu kyaffe ekyokusatu tugenda kukulaga butya Herman Basudde bw'ayingira Lukwata gita Singers,
yajibera mu bbanga ki era yavaayo atya amanya bampita yeko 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 la the number one music analyst in Uganda tuwela bido kusubscribinga okusharinga no kuitaba no baje bamanye kubyabadde batamanye tusenkane wiki ja mchitundu cha fecho kusatu Obulamu bwa Herman Basudde part 3 tuchaba wabindi osobola okuteeka mu comment section omuyimbi ogwali agadde okumanyako erimukwatako.